Mwana kigudde mu ndira erimonde ddene ligwa mu maaso g'omuwuulu. Andi kino kye kinogezi kyammwe ekiwooma nantagwa buwoomi ng'ekkubo erigenda mu ffumbiro, guli omukwano gw'olusuku nantagwa malambula. Kugambye ekibawoomera okukira ogw'entoteka kitabye kitabye ekinogezi eky'olulimi Oluganda kitabye nga kikutuusibwako Peromane Peromane. Hey, hey. Send now, receive now. Gw'okikola otya? Va mu kwetetenkanya. Mbusimanya ng'omungu n'omuboga enjawulo mpaawo. Sindika ssente ne Peromane z'amasannyalaze, school fees, business yo oba mazzi. Ffe tetunonooza. Ozijja Uganda kuziyita South Africa, oba ozijja South Africa kuzitwala Uganda. Jangu, jangu. Jangu ku Elephant House, suuti 5,000 ku luguudo 1555 Albertina Sisulu Road e Johannesburg, oba kubira Honorable Scovia Mugabi ku +27 74 9 57 40 04. Send now, receive now. Tewerabira nti zituukirawo, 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 zituukirawo. Anti obawulidde aba Peromane, nkugambye ekinogezi kitabye okukirako olukonzikonzi mu mazibira ag'omugala. Namugala yeekebejja emizima. Kale nno nange ne bagamba nti nno nga bulijjo bwe ndi omukindikizi w'oluwayi ate nga sirojja birooto, nze mbuuza ndasanyi. Omanyi sirojja birooto, bagamba nti omutikke talinda. Mu ngeri eyo nno era sijja kusugaasugana. Nzire mu kudda wano nawali oba okubuukabuuka ng'emmese mmuliseemu omumuli nedda. Era nange obwedda ntuzza ya lukugu nnyo okufaananako eri munnange emmese ezadde ennenzi. Era yenna abuuza omugoŋŋoonya essemera aliddeko, kubanga wano waliwo ate eky'ensonga. Si kitooka ensonga, wabula nsonga mu nsonga ddala. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro, nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talya. Saava omwana ono w'abambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi waalwo kaluwoomya mu nsona lulimi eno ey'ekinini. Empomera ennyo era enyumira abantu okwetooloola Ssengendo Nnabulamu. Ekinogezo olwaleero kikutte Peromane egamba nti yogerako ku nkoko gye bayita ensiru. Enkoko ensiru ogimanyi? Abamubuulira enkoko ensiru, naye mugimanyi enkoko ensiru? Ekinogezo olwaleero we kikutte enkoko ensiru kye ki? Era kino ekinogezi kijja kubikkula bingi. Ebyo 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 munnange ebigezaako okufuma tetujja kubiganya kufuma, kubanga bwe tubifuulako afuma ng'ensawo ey'ekiwero bw'egwa mu mugga, towonya kantu, byonna bitobera ddala. Enkoko ensiru tutegeeza eggi. Amagi g'enkoko, ezo nno z'enkoko ensiru. Ogalaba ago nno ge magi ag'enkoko. Waliwo amazungu, waliwo amaganda. Amagi amaganda, waliwo eyambuuzizza nti yine bannange Abaganda mwepanka, Abaganda mulina akeewaniko ng'akamakobe, ogalaba gawalampa waggulu olowooza ganaabalendeko eŋŋunda. Buli ekivaayo nti Kiganda, embuzi eŋŋanda, enkoko eŋŋanda, embaata eŋŋanda, esseekoko eŋŋanda, ente eŋŋanda, omuzigo omuganda. Maama teriyo omuzigo munyankole oba mu lugwala. Awo nno woolabira nti Abaganda baafuga dda ensi eno era bakyagifugira ddala, naye abasinga tebamanyi nti Omuganda afuga. Olugira nga bagamba Omuganda talifuga nsi eno, Omuganda talifuga nsi eno. Ani yakugamba? Ebintu ng'ebyo byali byategeerwa dda bajjajjaffe era baabibaga. Gwe ddeeyo weewaane nti Omuganda talifuga. Omuganda afuga era afugira ddala. Nze njagala mbategeeze ebintu mutegereze nammwe. Enkoko ensiru gaba magi gaayo. Enkoko ensiru, bwe twogera ku nkoko ze tuyita ensiru gaba magi. Nkakasa nti okitegedde. Kakati enkoko ensiru ly'eggi ly'enkoko. Munnange ly'essomo lyaffe olwaleero era ndisomesezza. Abange obudde bugenze, ngenze okutunula nti nga ho omutaka awaadiimye okufaananako entulago konzoowa. Obukulula nga bukoleezezza olwogero mu kabwege era kaguugu w'etti ebbwa bwaggavu ezijjagavu esakaativu. Gwe teweeyongerayo kunyoola mbaliga na kutambula kadeeyo. Nange nkomyeko awo. Kasita endwadde ennene tewonera lunaku lumu, gwe ate embogo bagikuba effumu limu. Sijja kulya nnunza na nnunzibwa.